Okay, ntusinzira ku lifestyle mujye bale koje mukwasaganya kansule muri bulungi nyo. Officially oba finally president abade yali president owa Burundi amanyikidwa ngomugenzi Pierre Nkurunziza bwato yazikidwa. Pierre Nkurunziza ono yafange nakuzumezi munana. Oluvanyuma okufuga bannaabwe emyaka 15 abe Burundi. Era mwana najja kola ka statement ya ku internet nti abe Burundi bongedda okulumya abejindi president bwafude n'engamba yi. Be barumya ba olenzo kumuza ema barumya bawa barumya be Sudan mbade manyi barumya bawa era mwana obunaja na gamo munati banangi karunda atwagaza achi natto we Burundi nale ko Sudan konze hada abana bali bwono na ye anyway kajas kabadeka kasera ka joking up present owe Burundi yazikidwa mu katundu kama nkidwa nga Gitega City. Administrative city no jibaita Gitega ya launching bwa 2016 wezi tiao ezenge kula kula na Gitega city eno bagala bajifule administrative city ekibuga ekikulu kya Burundi bakita Bujumbura naye bagaza constructing ayo ekibuga ekirala jibaita Gitega city na bagamba juzi na bagamba nensi njavu omwana nyingira no ntisiba they are poor bwana dogera kunse ku mensi ngo kube njavu mwandi banga mwebali okitegera they are very poor ngabo chulira tebalina kye balina tebalina resources bali yao ate gwanga bali banyo wo kitegera so bavu ngabo chulira abantu bya Burundi ni wakubade mu abi wakanya omukulu ono Pierre Nkurunziza okuzika kwa bade kwa byafayo kwa kunganyiza ensinensi ekisawe kya Jude egitega okulabika nti abantu bakungu bagira Pierre Nkurunziza okungu baga kwa Pierre kwa bade mu white tebayamba de black ngabo eri enkola y'abazisi abasinga obungi okuva omusajja ono lwe yafa okutuuka lwe byaziikiddwa ebbanga lyamaze gwe bali okuva nga 8 okutuuka olwa jjo ezo ennaku ziri meka ndoza bikisinga 2 plus babadde tiredio zabe tezikkirizibwa kukuba nyimba za zine zaffe za bulijjo zino zikwate simu nga tebakkiriza zikuba nga bakuba za gospel na nyimba ezitema emiranga oba kitegede love songs ne nyimba zensi nga tezikkirizibwa kukubwa ku radio era nga radio zonna zaayo ba mateeka buli kaseera okubanga zijjukiza abantu president yafa okubanyonnyola yino manya badala ibwa omusajja ow'enjawulo nabagamba muno lodi agenze okufa nga yali yateekawo ekifo mu government yeyo newankubadde yali yakkiriza aweeyo obuyinza naye government yayagenda sira nga aginako superiority context enene nnyo omulenzi okuweza tu spirituality context agenda kusiga yali agenda kusigala nga w'amaanyi nabagamba mu constitution ye Burundi Pierre Nkurunziza president yabadde former president yali yateekamu ekitiibwa nga tebagamba nti omuntu alirondebwa kuba supreme leader wabula nga bateekamu n'ekigambo ekigamba nti Nkurunziza yali agenda kufuuka supreme leader akwasaganya ensonga za patriotism mu Burundi omulungamyo w'okuntikko nga president kitegeza president ya Shimano nagenda okuddako nga agenda kuba ali under the orders of Nkurunziza nga ovungu vunaizwa walina yagenda okubanga yadumira ensonga ezikwatagana ebyokwerinda nezibuuzibwako ku bya national issues kasoba ngo yina ensonga zebyokwerinda mu ngalo zo ate anaweza okulembera mulumuza ekikumye president we South Sudan kiki ekimukumye president mulumuza president we Kenya kiki ekimukumye kubeera nga yalina obuyinza n'ebyokwerinda polisi emuwuliramu n'amagye obwo kitegeera genda wani wa Kagame wano wansi muwuluza kye kikumye president waayo kubeera nga yalina obuki obuyinza n'amagye gamuwuliriramu aniweza okubuuza ate kati owejindi wagwe mumbuuza obwo kitegedde so currently that is it so mukulu ono era okufa kwe kuli so controversial nnyo newankubadde official statement za government zigamba yafa ndwadde ya mutima naye bingi ebyakifulumiramu emabega abadde lemere batugamba yafa coronavirus era afuka president asok fa coronavirus nga babeze okyokuba nti omukyala ali mulwadde ne famire baganda bena balanga balwadde obwo kitegeera abalala nti olwokuba munanga kanyambirige kali kasuse bubazikiza muziki zobo kitegeera so many issues eziri awo obwo nfuna naye ngaebiri official yafa mutima temulowooza ku birala but ebyona akutwala ebibira bijjamu those are conspiracy theories ezifulumira ku buli mbeera. For example, singo kera kumacha president wejindi nafa nafa ebitategerekeka. They will ask president abadde wakabi president abadde adumira yateeka banne mu lockdown kiki nze wasu Emmanuel.